Era akwatidde NRM omukulembeze w'eggwanga era akwatidde NRM bendera nate okuvuganya ku bwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni olwaleero akalulu akanoonyereza mu kibuga Masaka ng'era abantu eno asanze bangi bamulindiridde okumwaniriza mu ssanyu. Mu kibuga Masaka olukuŋŋaana Museveni alukubye mu kibangirizi ekya Liberation Square ng'era wano atuusewo ku ssaawa 7 ez'omutonto. Akwatidde NRM bendera ku kifo ky'omubaka omukyala mu kibuga Masaka Justin Nameere akwatidde NRM bendera ku bwa ssentebe bwa disitulikiti y'e Masaka ne ssentebe w'ekibiina ki NRM mu kibuga Masaka baloopedde Museveni abali ku ludda oluvuganya gavumenti ababatiisatiisa naye nga poliisi yeesuliddeyo gwa Naggamba. Olina ennyanja y'abantu wano abanaku bo bali mu byalo babatiisizza tisinga mulinnyayo batimba ebipande byo ne babamenyeza amayumba babatiisatiisa poliisi etuyamba kitono jjajja gwe komanda iniki. Abakulembeze b'ekibiina ekitaba abavubi mu ggwanga nga bakulembeddwamu omulangira Eri Wasajja bagambye nti ku mulundi guno abavubi tebeena kye babanja Museveni nga ne Haji Walusimbi agamba nti ku mulundi guno balwana kusaabulula bulimba obubadde busiigiddwa abali ku ludda oluvuganya. Tuhahirwa ne ttiimu gy'akola nayo nti bakoze bulungi okuzza emitima gy'abavubi. Bebale twawona amajja agatukubanga agatujjanga mu nnyumba ekiro kakati waliwo emunyenyeso. Namwe bannamawulire kululi mwakwatanga ono agudde mazzi ono bamukubye ekibooko ebyo tebikyaliyo. Ebirumiro ebibaddemuko ebirimu muko mu kuvuba tukakasanga kuno bigenda kola ki bigenda kuteera. Amyuka ssentebe wa NRM mu ggwanga Moses Kigongo asabye bannabudde okunoonya akalulu saako okwongera amaanyi mu kukunga obuwagizi bw'ekibiina. Bannabuddu mbamanyi bulungi era eno mu buddu empisa gye zaavanga okulonda kujja kuggwanga 15 naye buli lwanaawo tajja kuvaawo sengaawo tajja kuvaawo tusigaze omukwano tusigaze oluganda twagalane. Abakulembeze mu bitundu bino bamuloopedde empooza ejjibwa ku bantu gye bagamba nti ekosezza nnyo omuntu wa wansi. Museveni alagidde abakulira emirimu mu disitulikiti saako ab'amagombolola okukomya empooza eno kubanga ekosa nnyo abantu ba wansi. Kayinja mu ngatto be bantu bano abadde bagenda nga basolooza omusolo mu bukambwe obuyitirivu omuntu nga akasente akateeka mu kapito ye ugenda okwekanya nga abamusolo baguse ng'abantu abamu nga batuuka n'okugalawo ebintu byabwe ne bafiirwa n'ezi bizinesi. Tubeebaza nnyo pulezidenti okulaba ekintu ekyo akijjeewo. Bewajjako empooza naye nga basajjuvuddo bakyagibasaba. Ndagidde town clerk n'abamagombolola eyo yonna gye bali sagala kuddamu kuwulira empooza y'abanaku. Era bwe nawulira empooza y'abanaku ngenda kugoba town clerk nengoba owegombolola yenna nengoba ow'omuluka yenna ali okumpi. Museveni agamba nti waliwo ebintu ebirala gavumenti byesobola okuggyamu omusolo mu bantu bano. Museveni akubirizza abeeno okujjumbira emirimu egivaamu ensimbi mu kaweefube gwaliko ow'okulwanyisa obwavu mu ggwanga. Agamba nti yateekawo enteekateeka za gavumenti gamba nga Parish Development Model n'endala okuggya abantu mu bwavu wabula atabukidde abali ku ludda oluvuganya gavumenti abakunga abantu obutajjumbira nteekateeka za gavumenti ate nga bba emisaala gya gavumenti tebagizira kino ne kireka abantu mu bwavu. Opposition abo balina obulwadde ate bananfuusi banamululu kubanga bo esente za palamenti z'emisaala tebazira. Ani gwe muwulidde nti azize omusaala gwa gavumenti? Emisaala bateeka mu nsawo mwene bagamba nti muzire enteekateeka za gavumenti obwo bulabe.
alabudde bannabuddu ku ky'okulonda abali ku ludda oluvuganya gavumenti abatatuusa nsonga zibaluma awali olujjuliro. Kumanya nga kino St. Henry's sandi kimanye singa omusosodoti teyajja privately kurulwe naleeta ensonga oba nagendayo oba ki ndowooza nagendayo ne bambuulira kata weebuuza ababaka ba palamenti abatwala emisaala gyammwe gya gavumenti babayamba ki mulina okwetereeza nammwe mulina ekizibu. Museveni era alaze nga bw'ategedde ensonga entonotono eziruma abantu bano. Museveni oluvudde wano yeeyongeddeyo mu disitulikiti y'e Bukomansimbi gy'akubye olukuŋŋaana lwe olwokubiri nga bwe wataabwewo kikyuse enkya Museveni waakunoonyeza akalulu mu disitulikiti y'e Gomba ne Ssembabule.